Ekitiibwa kidde eri kyetonde Katonda Namugereka Sserubaale Guluddene nannyini buyinza. Bweza bwa Mukasa ne Maama Namukasa. Muliyo mukyanno abayizi be tusuubira okuba abasomesa gye bujja. Bassebo ne bannyabo mbasindikidde obubonero obwo. Tubusomeko. Ate era mbategeeze nti okusamira oba okutuulamu obuyinza emyoyo gibaako ne kye gikukwasa. Ky'olaga abantu nti ggwe ow'enkomeredde oba ggwe omu ku batuddemu obuyinza obwo. Bassebo ne bannyabo obuyinza si bigambo. Ky'oggyako era ku makya ogambe era nze nze atuddemu obuyinza bw'omutonzi kyekiraga. Era nze atuddemu obuyinza bwa jjajjaffe Mukasa kyekiraga. Era nze atuddemu obuyinza bwa Kabaka kyekiraga. Ng'oggyeko olubaale tusitulana tutwala mu bifo ebyo nti fo tusamirirawo, fo tukongojja ekifo ekyo, bw'otambuza obulungi emitendera bakukwasa n'obuyinza obwo bwe bayita obuyinza. Bakukwasa n'obuyinza obw'ekifo ekyo. Bangi bali mu bifo naye ng'obuyinza bwawo tebabulina. Nga babirimu nga bakuumi nga tebannabaweebwa buyinza. Kino nno njogera ku butonzi. Obutonzi bwe buba bukusiimye bw'okuggulira kasita otambuza ensonga n'oziggusa bakuwa obuyinza. Era emyoyo bwe gikuvaamu kye gisooka obuzaawo bwe buyinza obwo bukuumwa butiribiri. Njagala mbategeeze bassebo ne bannyabo nti mu nsi yonna bwe mba seerimbye nze yakwasibwa obuyinza bwa jjajjaffe Kiwanuka nga y'enjuba. Ne nkwasibwa obuyinza obw'omwezi, omwezi gwe gutuddemu obwa Nnaalongo, obwa Najja kulera. Mumpulira bulungi, omwezi gutuddemu obwa Nnaalongo n'obwa Najja kulera, obwa Nakazadde, obulezi obw'abaana. Era oyinza okulaba nti ekitundutundu kya kinene ate kijjulira mu bw'omwezi ogwo, nti nagwo guvaayo mu kizikiza ate ne guteekawo ekitangaala nga bwe bulezi eri ebitonde. Muyinza obutakitegeera kati naye mujja kitegeera gye bujja. Bassebo ne bannyabo tulina emmunyeenye. Emmunyeenye yetudde mu busatu bulina kye butegeeza. Etudde mu bwa Nnabamba. Bw'ogitunuulira bw'oti okwebamba okubamba we kuli, etuddemu obwa Nnabamba ate nga mwe mutudde obukuumi bw'ensi eno, kubanga emmunyeenye etuulamu ekitundutundu ky'ejjembe. So n'emmunyeenye eyo eriko ebiwerekerwako bye sibalaze wano. Obwo obuyinza nabwo bwankwasibwa. Ne tuba n'eryato lya jjajjaffe Mukasa n'enkasi, kyokka nga byonna byakolebwa mikono gya mutonzi. Wadde nga biriyo mu bunene bwabyo ku lusozi, naye ate mu butono bwabyo bwe buba obuyinza bw'ebyo. Ekyo mukiyige era mukitegeere. N'owekibeera kika kirina okuba n'obuyinza obuvaayo okulaga nti empewo zino zeesize omuntu ono. Era nga bukuumibwa butiribiri nnyo. Kakati ekyo ky'omulina okiteeka mu bwongo bwammwe ate n'okukisomesa mwe abali babafunye omukisa okusomesa abantu. Tiwe tuba tunoonya lubaale, tunoonya buyinza obwo. Ka
kabere wa butonzi, kabere wa chika. Rubala akubanja kujayo obuyinza bwo obujjudde bukutuulemu, ate okola obuweereza obutuukana n'obuyinza obwo bw'aba akutuuzizzaamu. Obubonero obwo nga bwe mbubasindikidde, bwe buyinza Tonda bwe yankwasa era obuvaako okulaba nti ndi wanjawulo mu byenkola, obuvaako okulaba nti nina obuyinza buli mu kyenjogera na buli kyenkola kiriko obuyinza bwa Tonda Namugereka, kubanga enjuba kyekyombo Tonda Namugereka mwatambulira. Era ebintu ebyo bye mbasindikidde bwe buyinza bwe bubonero obukola obwa Tonda Namugereka. Ebyo nno mubitegeere era mumanye nti mu nsi wonna tulina ojja bisanga okujjako jja bisanga mu mikono gy'akabona Kasiko Mutaasa. Weewaawo, kuba ntambudde naye sifunangayo ko alina buyinza obwo.